This is Inside Out. All right, welcome to the Inside Out, Waliwo special edition in the Senior Council. Asuman Basalirwa, the president of the Justice Forum Party. Asuman, are you still a member of the opposition? Because instead of opposing, you have become a conformist. Surely that. I didn't, yeah. You're conformist. I didn't, yeah. Kati okola na government. Jamba kola na mateeka. Mwaipoodi otuula nabo. Juzi ku byebisi yagenda n'otuula ne Museveni. Tewali yali akulabeko ku street. Tyasumanyize ku street ku opposinga. Ne Bobi Wine yetolodde eggwanga lyonna lale tozibeeramu. You are no longer on the antagonistic part of the opposition. You are simply conforming to what government wants. You actually their friend. Ngabwe nali di. Ngabwe nali di. You don't think you have changed? Ati ngabwe nali di. You remember the time you used to be in court every other time defending SJs, walk to work, atambula no basikutte bano basibye bano mugenze kubajjayo. Do you still do that? Sikyakikola nnyo. Why? I was betrayed. I was betrayed. Really? I was betrayed. I didn't know which man I was betrayed. You can say that. With a lot of pain on my heart. And you back it. But tutuuka kufuna by election ye Bugiri. Nali sisuubira ku bintu bye nali nkoze. Byonna nga bw'ogezo obyogera. Nga bwe mbyogera. Yes. Nali sisuubira nti tuyinza okutuuka mu mbeera egamba nti Basalirwa tumuteekeko omuntu amwesimbeko. Nali sisuubira. Kuba obudde bwange bwonna ne ssente zange n'amagezi agange nali nagateekayo kulwanirira na kuzimba opposition. Era nga bw'oyogedde. Nga buli bakutte opposition gw'osooka. Ate si kusookawo busoosi. Nga nze nsookawo ate era nga nze nsembayo okuvaawo. Ng'olwanira baamalanga kuvaayo. No. Akurosi. Ate bonna nga tosona mu bibiina. Tewali wano mu Uganda muntu abadde active mu opposition myaka 15 abiri emabega gwesiwolerezangako taliyo. Nange wanzija mu komera. Gwe nkutegeredde ebbanga ekyange naawe kyo kya Luganda ekyo sooka okiteeke ku mabbali. Naye abalala ngamba bano betwasanga. Were these parties paying you for that litigation? Are you sure? No. You'd travel to Jinja, bamusibidde Gulumba where? No money? Gwe wansasula? No. But I assume the others. Some parties used to have. Your spirit. Even when you defended Dr. Besigye several times, tewali. You were not paid? Tewali. Basman. Tewali. Andi goli muna mawulire genda yo. Kati wepakiranga otya kutambula baloya basaba sente z'entambula. Obusente bwange bwe nafunanga mu bakiraya nti abalala basasulanga. Bwe nateekanga muno. Naye ekyo nakikola nakkiriza nti nange eyo ebeere contribution yange ku struggle. Satisfied. Okitegeera? Kuba kiri kyombuuzizza nti nga sitwakulabanga ku street street yange yalinga kooti. Okitegeera? Yes. Bali babeera ku street gwe n'olindira mu kooti. Era ogwo omulimu nagukola. Era nze nga Basalirwa ndi satisfied nti nagukola. Naye obadde Bugiri nali azaamanyizibwa bannange benabeererawo ebbanga lyonna we nali mbeetaagira ne banvaamu. Simon ekintu ekyo kyampisa mpaka kati sirikavaringanga. We wasinga okubeetaagira. Mpaka kati sirikavaringanga. Kyova olaba manyi olina ensonga zonna ne muto wange Bobi Wine. Ate no si nnene. Si nnene. Era sigambye nti nnene. Naye kyova olaba mwami
Kyagulanyi Center more respect. True. More respect. I do respect you. Yajja n'akubeererawo. Ng'ate situmanyiganye nnyo. Why situmanyiganye nnyo at that time? No. Nga situmanyiganye nnyo. He was such a good man for the struggle. Exactly. You had not helped him before? Why tomuyambyeko anyway? Yalina opportunity ogamba tugende ne bali abalala abanene gye bakola ki? Gye bagenze. N'asigala yekka. So Mwami Kyagulanyi Ssentamu ne tiimu ye nina a lot of respect for them. That's good. And ate omanyi enkola yange. Nkumanyi. Nze omuntu eyanyambako simu abandoninga. That you abandoned him. Where? Where you when he was moving all over Busoga? First of all, you know mbadde mu ggwanga siriimu. Bwe mwenyini ongambye nti obadde onnoonya. For a month. Mbadde siriimu. Naye ate ekyokubiri ali mu party program. Party? Program. National Unity Party program. Eyo togiyingiramu. Ate tuli babiina bya njawulo. So you can now relate with Bobi Wine only on personal level? Not personal. Waliwo kyetuyita collective opposition objective. Okitegeera? Yes. Ne wabeerawo kuba wadde tuli ba opposition naye ate tulina ebibiina byaffe gye tuva. Okitegeera? Tulina ebibiina byaffe gye tuva. Would it not be right if the man comes to Busoga, where you come from, yes, as one of the opposition MPs in Busoga, you move with him? It would be right if he asks. He didn't. If he asks. Okay. But if he does not ask, ate kati musajja nganzi manya nti bambi eno party program. Ensonga ya munda. You may conflict with. Ekitegeera. Nsonga yaki ya munda. So you let it move. Ekitegeera. Kyanjawulo singa yazze nga presidential candidate awombera duty bound. Okitegeera. Okubeerawo. Because kati eno yadde party program. So ensonga gy'oyogerako kati nafuukamuko capitalist. Sikyawoza nnyo misango gya bwereere. Having tried it and been betrayed. Sikyawoza nnyo misango gya bwereere. Njiwoza. Kuba tolowooza nti enkya bajja keera bakwate Simon mpulire nti bamutute ku Buganda Road oba olwowe nti nsigale gye ndi. No. You will come. I will come. And not as many times as used to. I will come. Actually, ennaku zino nnondamu kati bempoleza ku pro bono. Ekyokubiri sikyakolera nnyo bwereere nga bwe nakolanga. Naye nina obuvunaanyizibwa obulala. Kuba okimanyi bulungi nti mu palamenti nze chairperson wa Muslim Parliamentary Caucus. Kituufu. Kati nina abasiraamu bangi nnyo abazze bakwatibwa mu nsonga nawe z'omanyi ezimu teziriimu. Okitegeera? Kati awo abo bempolereza ennaku zino. Ku bwereere. Ate olw'okuba bangi sikyalina na budde bukola biri birala kugattako biri birala. Asuman, Banne bagaana okugenda mu bya iPod, FDC n'egaana, Nuupu yagaana okuyingira, n'abalala gw'obeerayo. That's why I've called you a conformist. Where do you find the courage? Mbeera, first of all, yo Nuupu nzikaanya nayo kuba Nuupu tesayiningangako kubeera mu iPod. Yo Nuupu bo batuufu obutabeerayo kuba tebasayiningangako. Bali abalala si batuufu. Si batuufu bati. Nja kunnyonnyola. iPod yateekebwawo kiwandiiko. Ekiwandiiko ekyo kirimu organize. Mulimu kye tuyita Summit of Presidents. President b'ebibiina. Mulimu Council of Secretaries General. Basaabawandiisi nabo balina bebeegattira. Ne committees endala. Mu kiwandiiko ekyo ekiteekawo iPod mulimu akawaayiro akagamba nti abakulembeze b'ebibiina bajja kusisinkananga. Bajja kukola ki? Kusisinkananga. Kakati Simon ntadde omukono ku kiwandiiko omuli akawaayiro ako
ate ngamba ntya ndisinsisinka tobola kye ngugambe nti nuupu yo nzikanya nayo kuba yo tekolanga ki teteekangako. Don't you have a law that compels Noop to belong? Teriyo. iPod is a voluntary organization. Enkola eyo yava mu nsi ezisesetuddeko ebigere mu demokrasiya nti abakulembeze batuula ne bakalaki ne bakkaanya ki interparty organization for dialogue kubaganya birowoozo kukkaanya okitegeera. So okukkaanya tebakukaka kakati waliwo wezeekola ng'Emalawi ng'Eghana. Gwomanyi Olungereza, when you sit in a meeting tukukkaanya with your say tormentor, does it remain your tormentor? That you oppose to Mr. Museveni, but you sit in a meeting where he is, and then you say mugenda kukkaanya. Anti kaakati lwaki wasayininga ekiwandiiko omuli akawaayiro akagamba nti mutuulanga. Nze awo wali obuzibu bwange Simon. Weeko meeting and munaatuula. Exactly. Kati olaba kansomeseyo ne kino. Olaba ze tuyita treaties, international treaties. Yes. Ensi bwe ziba zigenda okukola endagaano ezikwatagana ku nsi ez'enjawulo. Yes. Bakuwa ekiwandiiko n'okitunuulira. Bwe mubeeramu akawaayiro kotakkaanya nako. Owandiika n'ogamba nti ekiwandiiko kino ngenda kukisayininga. Naye akawaayiro gundi ne gundi ne gundi. Obo sirikkaanya nabo. Sikkaanya nabo era tebunkolako ng'eggwanga. Kikkirizibwa. Era mu mateeka tuyita reservation clauses. Ekitegeera? Naye bw'otunula bw'oti n'oteekako omukono kiba kitegeeza nti buli ekiri omwo okkiriza okukiteeka mu nkola. Kakati nze awo we wali obutakkaanya. Ennegula lwaki oba w'amazima nnyo nti banno bwe bagaana gwe teweekyusa banno beekyusa. Ate kye ŋŋamba ebigambo bya munnabyafuzi tebikubya mpiiyo osobola okwekyusa lwaki osigalayo. Nedda kati emu bangireseewa. Eya Jema Moros. Bangireseewa. Kiba kikuba. Ekitegeera? Moros oba kiba kikuba. Nti twakkaanya. Kyova olaba waliwo ebintu ebyo bibiri. Either osayininga oba tosayininga. Ne debate tubeera nayo mu kibiina. Tusigale mu iPod oba tetubeeramu. Naye nga gwe bw'olaba iPod yetuyambye eki? Kakati initially ate no kankubuulire gwe kyotamanyi ku iPod. iPod yasooka ogikuba yali mwami Museveni. Yasooka ogikuba? Bismillah yali mwami Museveni. Nga tagyagala? Era yamala emyaka 10 nga tayagala kuwuliriza bifa mu iPod. Ngate ffe tulowooza nti yagitandikawo kubafuna mmwe. Nedda. Kati gwangubuuza akawaayiro ku summit kaakabeeramu bbanga ddene yatuula ddi mu summit? Mulundi twakamulaba gumu ebiri. Full stop. Emabega yonna. Yali tabyagala. Kakati bwe yakkiriza FDC netandika okikuba. Nga yamaze okukikkiriza kati FDC netandika okukola kikuba. So yeyo cycle gye tukola ki? Gye tubadde tutambuliramu. Naye mbadde nkunyonnyola nti idea ya iPod ffe ng'abajjema tugitegeera mu kukkaanya dialogue. Ate twafuna omukisa ne tugenda mu nsi iPod mwekoze. Nsi ki? Ghana. Balinayo iPod. Ne Malawi. Waliwo okukkaanya. Okitegeera? Naye enjawulo eriwo nti bo tebalina abakulembeze baagala nnyo buyinza nga mwami Museveni. Abwagala nnyo? Ennyo. Really? Nnyo. Otya kwogera ekyo? Ate kakati siri kujjako nga togenda kukyeyalinga. Ayagala nnyo buyinza? But mu muzungu agamba insatiable greed for power. That's what you summarize about Museveni. Insatiable greed for power. Kakati ate iPod nno tebeera kulimba. Tulina bye twagifunamu ate ffenna. Mwenna? N'abaagano gigendamu? Nja kubuulira. Njagala ogende ku bitebe by'ebibiina byonna. Olabe oba tosangeyo
computers ngazatuweebwa iPod. Ebitebe by'ebibiina by'opposition ebya Uganda except NUP. NUP yompya ategenza okujjanga ne bali abadde bafunding iPod bakoze eki? Abasigaddewo bonna DPUP SFDC JMNRM bayina computers. Ekyokubiri, ebibiina byonna ebibadde mu iPod tewali kibiina kibadde kitasasulirwa police analyst. Police analyst Ngeno beegaana naye ng'eri waliwo ebiriyo. Ekyokusatu, teri kibiina wano kitabadde na training programs z'aba members baakyo nga zisasuddwa iPod. Nyemu FDC na training yako nanga have trained. So mwalimu emigaso gye twali tukola ki? Basalirwa. Lwaki mumalira bannayuganda obudde bwe mutyo? I look at that as foolery. Eno mukola ne mujjayo ebibenefitinga. Bwe mudda mu public ne mwogera nga abatakiriiko. Who is fooling who? Is it you or the population? Oyinza ogamba nti it is us. Kuba ffe tutali b'amazima. But why? Ati nkubuulidde. Kuba ombuuziza ekibuuzo. Who is fooling who? Nenkuwa answer. Why? Because of moral ethics and values. Is it really? Say lack of. Anti lack of. Kyekiri kyenkunyonyodde. Kati gwe mbuulira mukulembeze eki akuwadde information yeno gye nkuwadde publicly. No. Nengo badde tukimanyi. Kongo gambe nange na training ako. Na training is been going more for this training, things training academy. Kankubulire no nekino kankikubulire. Omayife nga ku level yaffe ngaba kulembeze. Yes. Tubadde tu traveling out of this country kwa iPod programs. Mwaba kulembere bina byobufuzi. Hey. You take foreign trips? Yes. And iPod. Fully funded. Tubadde. Mwenna. DPF, DCUPC, yes. CP, everybody. Ate bwe mumala okukomawo wano. Era last trip gyenzijukira. Kubanze ndelegatinga nnyo. Nyeje njirukira gye nalimu. Twaliza nze. Ne babadde Ghana, babadde Malawi. Ne Netherlands eyo bagenda yoko. Under iPod. Favor. NRM esindika ababaka. DP nesindika. JMA nesindika. FDC nesindika. Yes. Ne mugenda mwenna. Yes. Funded by iPod. Yes. Bwe muko wano ne mugivuma. Allah akbar. Kama kato. Ni chichidala. What's wrong with you? Togamba kujivuma. No. Ndowooza nti kuba ekisooka lwaki kino nzisobola kikweka Mwami Simon. Sente z'abazungu ze tubadde tukozesa. Kuba ekitongole ekibadde kituteekamu esente badde bakiyita NIMD, Netherlands Institute for Multi-Party Democracy. Nga European Union yekola ki? Yekifandi. Kisente za Museveni. Era n'ebyo byonna benefits ze mbadde nkunnyonnyola, zonna zibadde nga sente zaafu. So n'olwekyo okuddayo ku kibuuzo kyo twasayininga. Mbeerayo olw'okuba twakola ki? Twasayininga. The inside out. Ne Asuman Basalirwa tuli ku opposition Basalirwa. Look at a conflict of where your tormentor funds you. Because Electoral Commission wewe bibina by'obufuzi ensimbi. Ngebawe ensimbi ze mufuna from Electoral Commission. Mulwanyise government ya Mwami Museveni. Nenga government ya Mwami Museveni yesolooza nebatemerako nebawaako. Mubate mutubuzabuza. Nedda. Okusookera ddala. Enkola ya multi-party democracy. Enkola y'ebibiina ebingi. Gye twasikira okuva mu bazungu. Mu bazungu. Etunuulira ebibiina by'obufuzi nga emisingi za demokrasi. Era
enkola eyo egamba nti eggwanga lirina obuvunaanyizibwa okuzimba ebibiina by'obufuzi ebinywevu kuba ebibiina by'obufuzi gy'emisingi gya demokurasi. Bw'oba tokikoze nga tozimbye ebibiina bya bufuzi ng'emisingi gya demokurasiya, emisingi emirala gijja kuzimbibwa. Naye ogimanyi? LRA kino kigaanyi ADF okitegeera. Omuzungu agamba if you don't permit legitimate opposition you are going to confront illegitimate opposition, which is costly in terms of lives, very time. So enkola ya demokrasiya ow'ekimmemmette eggwanga liteekwa kuwanirira bibiina bya bufuzi. Kyova olaba saagala nnyo statement gy'ogezaako kuleetawo ndi ono abawe ssente omulwanyise oyagala kutusiiga nziro, oyagala tusiiga nziro nakutunafuya, oyagala kutusiiga nziro kutunafuya. Issue eri eti eggwanga mu nkola y'ebibiina ebingi erina obuvunaanyizibwa okuwanirira ebibiina by'obufuzi. Mu nkola erina ebibiina ebingi ekitegeera. Tubiwanirira tutya? Bannayuganda kubiwa ssente. Ekitegeera? Kitegedde. Nga ssente ezo ziweebwa zitya? Palamenti eziyisa, URN ezisoloza, ne zigenda mu Bank of Uganda. Bank of Uganda nejjako omutemwa gw'ebibiina neguweereza akakiiko k'ebyokulonda ng'amateeka bwe galagira. Akakiiko k'ebyokulonda ne kaweereza buli kibiina omutemwa ng'amateeka bwe gakola ki bwe galagira. Basalirwa, obadde omu ku kulemesa opposition mu Uganda okutwala obuyinza. Lwe wabaddewo omukisa Bannayuganda nti mwegatte mwenna mufune candidate omu oba ku candidate abantu gwe balowooza n'owagira omulala. Nja kuwa ekyokulabirako gwe wawagirako ku Amama. Mu budde abantu balowooleza nti Besigye ye yalina capacity enunula Bannayuganda, tewamuwagira. Jo wano tubadde tunoonya ate wawagidde Bobi Wine, Robert Kyagulanyi. Omanyi nti first of all muto mu byobufuzi yakajja nedda mwandibadde mufunye omusajja omukulu era wali wawulira nti Besigye yandikomyewo ne mumuwagira ate wawagira Bobi Wine. Ki oba kale waakiri ggwe? Okusookera ddala saawagira Besigye ate n'ensonga nazinnyonnyola eggwanga. Gwokimanyi bulungi nti Dr. Besigye mukwano gwange. Ebbanga lyonna yakola statement egamba nti takomawo muki byabufuzi byakulonda. Yes, statement ezo yazikola. Kakati bw'azikola kyatuyisa bubi. In fact ndi omu ku abo abagamba nti otukoze bubi kuba nali nkola ki omukkiririzaamu, naye ate nga nteeka okurespectinga decision ye. Statement eyo yasigala ng'agikola mwaka ku mwaka. Mu mbeera eyo ya statement eyo Mbabazi wakola ki? Waviirayo. And now that he is not, n'atutuukirira. Ekitegeere yatutuukirira. Bw'atutuukirira ffe nga tuyina endowooza kuba ezimu ku nsonga ezatuwagiza Besigye era ze zatuwagiza Maama Mbabazi nga tugamba nti Mwami Museveni ono omuntu ajja okumusobola okumujja mu bufuzi y'oyo abaddeko naye nga ye filosofa yaffe bwe mwali mulowooza. Yes, obviously we were wrong. Era sisobola kugamba. You have insulated yourself. But just even before you were wrong, was Mbabazi genuine? Anti nkugambye nti philosophy kuba era ne Besigye abaali tebamuwagira biseera ebyo kyekibuuzo kye baali batubuuza. I can still ask, were both of them genuine? I want to believe that they were genuine. That Mbabazi was as genuine as Besigye? I want to believe. Really? Yes, I want to believe. Simon nze musajja musiraamu
ate gwe oli mukwano gw'abasiraamu ebibusiraamu bimanyi nnyo ffe mu busiraamu Katonda yatugamba bw'olaba omuntu ng'addiŋŋana omuzigiti ku makya saawa 7 saawa 10 saawa 1 ng'omulaba ng'addiŋŋana muzigiti mukakaseeko obusiraamu mukakaseeko ki obusiraamu ekiri mu mutima kya Katonda gwe kitwale nti ekiri mu mutima kyaki kya Katonda naye kye tulabako okitege n'omuntu kyayogera kyova olaba bakugamba nti omusajja bw'omulaba awo nga uyu musajja yasuma ali mu kunywa mwenge ali mu kola ki byonna obusiraamu bwebutakkiriza tomujjanga muki okujjako ng'ayatudde nti obusiraamu nkoze ki kuba these are human flaws, human weaknesses. Okitege n'olwekyo nze okusinziira bye nali ndaba ne bye nali mpulira nali convinced era I'm still convinced that at that time Babazi was genuine. I'm still convinced that by the way olaba ne kati kuba gwe tubadde naawe mu byobufuzi propaganda ozimanyi omuntu aveeri n'agamba nti Bobi Wine oyo mulaba you project ya Museveni n'akuliriza ekyo libesi gyoyo mulaba n'akisabikana bulungi n'akikumatiza Basalirwa oyo mulaba you project ya Museveni abantu mugisha muntu kiyo project ya Museveni nenga nze bwombuuza nja kugamba nti I'm very convinced nti mugisha muntu the party You're very convinced. Yes, I'm telling you. I'm very convinced. Basalirwa, let me tell you, even you, an intelligent man, well read, well researched, well exposed, you think there is opposition in Uganda? And what is opposition? What Kati Simon? Oh, you know what day? Tell me. Oyongera batula bafenda tuli ku kamera. Is there opposition in Uganda? Mwami Simon, kati gwe Mwami Museveni akuwangudde. Tegeza kuwangula kuli. I know the mind, yes. Mwami Museveni kati akuwangudde. Kuba ekigendera kya Mwami Museveni is to create hopelessness. Tumala mwesuubi tekisoboka tekiriba goloza kiriba okitegera kati ekigendero kya Mwami Museveni kyekyo bantu kubamalamu suubi kati gwakuwangudde really kyobola bogamba nti olabanga because kati kankubuuza if there can be opposition to God, what about Museveni? What about Museveni? Opposition to God. Hey. Gotomanyi nga waliwo abagamba nti Katonda taliyo. Yes. Isn't that opposition to God? It's the work of Shaitan. Exactly. Therefore, ekisookera ddala Mwami Museveni talina buyinza, talina na busobozi bumalawo opposition. Tabuyina. Nze nkubuulira. Kuba kati gwe ekizibu kyo bw'olaba nga waliwo baakutte n'ateeka muno. Kati kankuwa ekyokulabira. Wano Mwami Museveni yakwatako Agurawoli n'amuteeka wano. Naye ojjukira Agurawoli bwe yali fire. Abantu ne balowooza nti opposition ewedde yagwawo. No. N'akwata Ssebaggala bonna bagenzi Mungu abasaasira. N'amuteeka wano. Abantu bagamba olaba se yagenze. Situliwo. Therefore Mwami Museveni talina busobozi. Talina na buyinza bumalawo opposition. Kyasobola okukola kukwatayo omu babiri basatu n'abawe ssente n'abawe ebifo n'abakompromisinga ekyo kyasobola okukikola. Naye abo baabakutte n'awaawo baawa ekisookera ddala tebalowooleza balala. Ekyokubiri bagenda ng'abantu. Olaba juzi nali ndaba nina muto wange wamutabeeka byayi wa Uganda Federal Alliance. Yayita press conference ebiseera n'agamba oba Oweekitiibwa Betty Kamya agenze yagende. Ffe tukyali ba Federal Alliance n'ekibiina kijja kugenda mu maaso.
Nenga nali ndowooza nti yakola ki yagenda nakyo naye gye bali aba Federal Alliance. Let us turn the same question the other way around. Ogambye Mwai Museveni talina buyinza talina busobozi bumalawo opposition mu Uganda. Your opposition gy'olimu erina obuyinza obumalawo Museveni. Bulina obusobozi buli ludda. Erina obuyinza n'obusobozi if we get our act together. Now that if kills the whole thing. When will the if be addressed? Kati ebintu bitono nnyo biteetadde gukola. Obuzibu bwokka bwe tuyina nti ebigendererwa byaffe oboolyawo aba opposition oboolyawo sibye ebimu. Oboolyawo sibye ebimu. Kwaka nkuwa ekyokulabirako mu Museveni. Bw'osoma political temperature bwe njogerera wano this is Bobi Wine's time. Say that again. Political temperature we njogerera wano we twogerera wano this is Bobi Wine's time. Buno budde bwa Bobi Wine. Like it or not, this is Bobi Wine's time. You confirm. I confirm. Budde bwa Bobi Wine. I concede. Nga Sebagala bwe yalina obudde bwe ne bukola ki? Ne bugwako. Besigye n'abeera n'obudde ne bukola ki? Ne bugwako. Semwogerere n'abeera n'obudde ne bukola ki? Ne bugwako. This is Bobi Wine's time. Budde bwe. Naye teweewuunya ng'ate mu opposition tutuuse mu kalulu tugezaako kola consensus ng'abamu bagamba nabo weebali. Tuba tuli serious. Gwe bakiza Bobi Wine. Tuba tuli serious. So gwe togenda kwesimba kwa president. Not in 2026. You will support Bobi Wine. Yes, I will support Bobi Wine. Say that again. In 2026 I will support Bobi Wine. Kuba 2026 sigenda kwesimba kwa president. Nze nga Basalirwa. Ne 2031 I don't have a guarantee tinyizo kusigala kubwemu. This is Bobi Wine's time, according to you. This is Bobi Wine's time. This is Bobi Wine's What time. is so special that he's doing to keep his time? There's what we call divine providence. Kubanga kwolesebwa kwa bwa Katonda. Yes. Katonda aleeta ekintu. Kaakati kankubuuze. Gwe bw'onoonya omuntu ku street awo n'omubuuza nti owaayi lwaki oli ku street ogoberera Bobi Wine ayinza okuwansa? Ansi eyinza okutabaawo y'amaanyi. So fe abakiririza mu Katonda tumanyi nti buli kiseera Katonda akiwa abantu baakyo. Fe tuwagira emipiira tubadde mu era ya Messi na Ronaldo. Nze nga ndi wa Ronaldo. Yes. Twalina ekiseera kya Pele, twebeere n'ekiseera kya Maradona. They are no more. This is Bobi Wine's time. Ekitege? Yes. Mbalaba wano nga mutawaana nga mugamba asimanyi abantu bagendayo olw'okuba muyimbi. Lwakuba muyimbi. Ye muyimbi yekaaliwa? No. Egenda ali mu Buganda tunula ekyabadde alwo. Tunula ekyali ebusi. Ekyali emayuge. Tunula ekyali ewaffe ebisoga emayuge. Yes. Ne bugiri ne bu. Yes. This is his time. Simon obadde mu Do Bobi Wine's crowds make any statement? Many people have dismissed them as saying atuukeko abantu waleme kubeera crowd olabe bwe basanyuka abo abadismissinga gundi ezo. Because politics is perception. Politics is also propaganda. Mwami Simon mbuulira nga oyagala kalulu otuuse mu kifo osanzeewo abantu babiri. Owulira bubi nnyo. Ate n'abandi kuwagidde bawulira bati. Ate bo basanyuka busanyusa. Abandi kuwagidde. Nabo bawulira bubi kuba bato. Bagamba ye musajja waffe nga nafuje nnyo. Those masses are a statement. How about the argument that he cannot translate those numbers into votes and therefore from votes into a presidential declaration? After all, you have just said it here. Basically had those crowds. Haji Sebagala had those crowds. Kati crowds za Besigye ne Sebagala za njawulo ku za Bobi Wine. Are you sure? Njakubulira in terms of both demography and purpose. Tell me.
First of all, crowds Bobi Wine. Besigye zi crowds ne Sebagala zi crowds zaali za abantu bakulu. Bantu bakulu. In terms of age. Zaali za abantu bakulu in terms of age. I can't deny sisobola kwagana kuba ozibaddemu. Zaali za abantu bakulu. Olukwogera ku crowds za Bobi Wine ez'abavubuka envuumuulo. Ekyokubiri, demography ya Uganda mu biseera bya Besigye ne Bobi Wine, ne Sebagala ne Semwogerere, si ye demography kati. Gwe twogerera kati Mwami Simon, abantu 75 ku 100 bali wansi wa myaka 35. Kituufu. Mu Uganda. Kituufu. Si kyekyo? Kituufu. Mu biseera ebyo bye twogererako ebya Semwogerere, ebya Besigye n'ebya Sebagala, percentage zaali about 55 something, 55-60. Kiba kitegeeza nti crowds za Bobi Wine we twogerera kati zirimu abaana abato bangi okusinga nga bwe kyali mu biseera ebyo. Ekyokubiri, abaana abato abali hopeless. Betuta nteekamu kuba mu legislator betuta planningidde. Bemuta planning. Kyagala kwejja kuba mu legislator. Betuta planningidde. Betutawadde essuubi. Betutalaze ekkubo, betutawadde kyakulabirako. Ngabadde mu abo eyo crowd eyo enjawulo y'okubeerawo n'okufa ntono nnyo. Kuba ajja kugamba mbeere waka nfe enjala wakiri kangende ku street nfe oba nfa. Abo tuli muba oba tufa tufe. Kakati ekyo kyekyaleeta revolutions mu Arabu world. So omuntu alowooza kati ogenze n'obuuza n'ogamba issue eri endala nti crowds ezo asobola ozikyusa mu bululu bwe zimala okufuuka obululu ne zivaamu ekirangiriro. Kakati ekibuuzo ky'obuuza ate tekikwatagana bye twogerako. Kuba olinga filosofi omu yagamba nti abala akalulu yasalawo ani awangula. Yes, it is possible for you to win a vote and another person can be declared. Kati ekyo tuba twogera ku nsonga ndala. Maybe the question is tutuuse ku level mu Uganda efuna byombi nti omuntu awangula obwa president nti abantu gwe balonze yalangirirwa with their term. Gwe ngabirimu maybe not yet. Can we get there? Yes, we can. How? Through power of the people. This is Inside Out.